launch the rehabilitation. Omulimu gw'okuzimba ekisaawe kya Masaka Recreation Ground gutongozeddwa nga gwa kuwemmenta obuwumbi bw'ensimbi za Uganda 18 era nga gwa kumala ebbanga lya mwaka gumu n'ekitundu. Ne pavilion zibiri ku pavilion enya ezirina okwetooloola ekisaawe. So tukola ekisaawe kigenda pavilion zebbiri nga kwe kulina ebitaala ebyetooloola ekisaawe olw'emizannyo egigenda ejijogenda maaso ng'obudde bugenderedde. Ekisaawe kino kyasooka okuzimbibwa mwaka gwa 1956 ng'omulimu gw'okukizza obuggya gwakolebwa aba Kaleeta Construction Company era nga gutongozeddwa olwaleero omubaka wa Pulezidenti Masaka Hudu Hussein. Of the Masaka Recreational Grounds. The contractor, congratulations. Government is expecting you to do a good job. And the mayor. Ekisaawe kino kyakubeerako awasambirwa omupiira, bonna wabakirwa swimming pool oba ekidiba ekiwugirwamu n'ekifo awazanyirwa tennisi ne basketball n'awaddukirwa emisinde. Amyuka mmeeya w'ekibuga Masaka Achilles Mawanda ategeezezza ng'omulimu guno bwe guluddewo okutandika olw'emitendera gy'enkola ya PPDA egibadde mu kigoye Weezinge. Ono kyokka asabye abagenda okukola ekisaawe kino obutabuusa bannamasaka maaso mu kubawa emirimu. Okulwawo kw'omulimu guno kubadde kwesigamye ennyo ku processes eziyitibwamu nga bagaba emirimu. Waliwo omu ku ba bidders eyali takkiriziganyiza n'ebyo byali bivuddemu, naye enteekateeka ya procurement ewa omukisa oyo atamatidde okwemulugunya. Kyokka era oluvannyuma kyamaze ne kivaamu nti contractor gwe tukwasizza omulimu olwaleero wakaleeta construction. Abacontractor kye tubasaba ekisooka bannayuganda ate bannabuddu. Nolwekyo tubakubirira omulanga nti bakakase okusinziira ku ndagaano gye twakoze nti basuppliers ab'ebintu eby'enjawulo ate n'abakozi abanaakola ku mulimu guno babeere nga bannamasaka. Omusumba w'ekereziya katolika atwala essaza ly'e Masaka, Bishop Silvas Jumba, asabye ekikwatako okulaba nga n'ebisaawe ebirala ebiri mu kitundu kino eky'e Masaka nga bikolwako olwo lwe wajja okubeerawo enjawulo mu by'emizannyo mu kitundu kino. Local government yaffe ya site ereme kukoma kumatirira ku kimu kyokka ebisaawe okukola amakulu ekyazitubye chain they have to be several in the same region. Tibawabawo tournament oba yakudduka oba ya mpiira whatever you can think of bikolebwa mu kisaawe nga waliwo ebiriranye bano bazanya neno bazanya okugenda okugatta ku finals nga bagenda kukisingako obuzito. Bannamasaka ab'enjawulo boogedde ku nteekateeka y'okuzimba ekisaawe kino na butya bwe bagenda okukiganyulwamu. Abagenda okufuna emirimu mbasaba baleme kubba bintu bya kontrakita kubanga banabba ebintu ebikozesebwa kigenda kuzza omulimu emabega. Nolwekyo abagenda okufuna omukisa okuweebwa emirimu mugezeeko okwewala okubba ebikozesebwa tusobole okufuna omulimu guno nga mulungi ate mu budde obutuufu. Nsaba bebakikwasiza bakontrakitazi bonna emirimu bagane gityawalawalala baleete baana b'e Masaka abawemi.